clip Kenzo. Let's talk to Kenzo. Yesterday he launched an album. This young man, njagala lero to position somewhere in this industry. So compare clip way. Send him mulaba. Play that song one more time. Let him recollect himself, because I know the emotion that goes behind that. Team Eddie Kenzo tuandi imusende tumukubira kubugalo kubanga chaliyo no chaliwa amanye nyo. Yeah. Kakola ndi, in fact akakaima na kakola ndi USA. Awo awulire ebyo ebizibu byatokako simanye rema bamutute yerere we nakola kayimba. No gamba shekamo. Shekamo. Tokolange byechalo. Kenzo kano kagamba Samuloko gamba international tokolange ebyechalo nga bali abalina amalolo Nyenzo mwana wa mama ne daddy omuwati akabiri peti sirina taponze sirina shida omukama wa oyagala omanye gye nasaliwa oyagala omanye gye nakulira oyagala omanya tera bwesula Muna agambye atya yenze omudokitali yenze alinde mama Timu Eddie Kenzo Kirot aye This song I met Kana Bongo Man, in fact here at the roots when Balam brought him. Yes. Before even going to Ivory Coast. Before even going to Ivory Coast. Yes. So I met Kana Bongo Man. He told Balam, bring me Kenzo. Born in Ivory Coast, but lucky enough, she was also locked down there. Yeah. She lives in Paris. You know? Nze ngamba bane njagala kukola ki kulaba kukoya omukyala kubanga Uganda yakuba Uganda n'agiteeka ku ki kuttaka. Mugamba mama, I would like to do a remix. I'm working on my album, but I would like to put on your song. I really love this song and it means a lot to Uganda. I was born in Africa. Sing my song, music Africa. If you love this song, this is my nyimba Monique Seka. Then Moni. Katinenga Uganda bano bajja kuyomba. Mbonze ndi mwezalawo. So nenonyayo ko mu Uganda chi. Ayinza okubanga naye tukola ki nkola ekintu kino because I have an international album. Okay. I mean international audience. Okay, there you go. Those are some of the songs of album ya Kenzo Bon Bubuka. Made in Africa. That is it. Made in Africa. First of all, before I give my comrades, I like the unity. Uganda narabya abayimbi bangi nnyo attended this. I last saw this nchiraba nnyo mu bayimbi mu Grammys and oline bawangula and people grace but nchagala nnyo kiraba nga bayimba to believing as one and I'm happy most of you are there. Kulaba tulaba mukulu Jackstar. So kulaba tulaba mukulu Jackstar. Yes. Badde nsaba otusomera abayimbi 20 bewalabya ababadde. Wabaddeyo Karoka Sita, wabaddeyo Zex Inch 10, wabaddeyo Spice Diana, wabaddeyo Waiki Benda ne muyimbi Woli, Drekali, wabaddeyo they were there. Grenade Official was there, Fikfa Maker was there. They were there. Mami sending the Carton Puff assignment. They were there. Onansonyi How is the album?
album eri etya? One Jackster, this is where we disagree and we should agree to disagree. Ebigambo nga abayimbi bangi babaddeyo nga gwe a media personality akola ku BBS off head omanyiiko bataano. But abataano baba batono. Katukiwe benefit of doubt twabaddeyo 10. Abo si bangi. But that's a story for another day. Kali. Ekikulu babaddeyo. I don't want to comment about Eddie Kenzo's album for one reason. I haven't heard about it. I haven't listened to the album. Thoroughly. What I have listened to now here makes me want to cry. Sandy. Okay, justify that statement before I react. Kyempuliddeko kinkaabya mazzi kyagala kunkaabya but nja kusaba nkyaze olunaku olulala nga njiwuliriza yonna nsobole okuwa a comprehensive analysis. Kwefu, album, what is your take on the album? Album ya Eddie Kenzo, first of all, bw'owulira erinnya lye yagituumye agezaako okutulaga nti agoba ba Nigeria. Nkugambye wa Wizkid mu 2020 yafulumya Made in Nigeria. It's one of the best selling albums. Funa sente nyingi nnyo. Then ono n'akola Made in Africa. But nze nadde mpuliriza ennyimba zonna eziriku. First of all, njala ku appreciating Eddie Kenzo lwa nsonga emu nti he's a true definition of work hard. Ontegeera. And smart. Emirimu gy'akola singa Chameleone ye yali agikola. Organization nga bwali organized simanya kuba ayina ba managers simanya manager wa kakati bobera ga gwoli e Kampala. Bwe bakutuma nga oyina kwefuwo ayimbira tugeza ayimbira kyotera. Bwe bakutuma abayimba ku mbaga osoka kwefuwo ogwabeno no bakakasa nti ayimba bulungi ontegeera because gwomanye eri mu kyalo soka lyakoma okuba ne ba managers abo bamubukinga nnyo to the extent nti asobola okubeera ne festivals ezo zonna nti bwe babatuma abayimbi basobola obutasobola kulowooza ku Kamiri oba ku any other artist mwe gumulowooza nti ayimba okusinga Kenzo then ne bamutwala not because is the best wano but because linda ko kamalire kasoke malirize I think Mami Sandy and Gondi, this is a point in the industry tulina okukomo ku anda uliriza ati totegedde kyenziza akomaye obuzibu mugubi obuzibu bwoyina so kamalize statement yangu jjajjerabira. I appreciate him for that. Era ebyo bijalaze singa abeera wa mutima mulungi contacts ezo n'abaaka abaana baziwa wano we shall do tujja kukola wonders. Back to the album, I will always go back to the originals of those songs. Miswa, whenever I would want to listen to that to the song, I always go back to the original. File Bongo le Rutaya, I'll go back to the original. Kanda Bongo Man, I always album agenda gifuna mu sente kubanga ku internet amanyiwe bazanya ne internet era bajja kugamba etunze nnyo but bonodda wano notandika gitematema notandika okutematema ng'owuliriza ojja kuggwamu amaanyi naye nga bwali Kenzo nti amanyiwe bazanyisa internet ate nekirala nti internet si wano twabadde bafulumya report wano Uganda ffe tusinga okuseera internet so abalaba music wano ku internet bali batono compared to abamulabe e Nigeria kyovula bali batusinga okutunda so eri abatayina nnyo options zifuna music ffe bwe tufuna wano batafuna music wa abatafuna nga Kenneth Mugabi atajja kufuna exposure atayina management eri bwe tajja kubeera booked kati aberi bajja kusigala bagamba Kenzo ye w'amaanyi. Someone made a statement nagamba Uganda has had the biggest exporters Eddie Kenzo but it looks as if yakomye ku Kenzo having any export. And someone made a statement nagamba the reason this is so akatiba ke mufunye mukanyoma you fail to learn from Kenzo
ati tumuyigiddeko tuyige management yakyasinza buli muntu asinza buntu management ebisigadde alina okuba ano nga akkiriza leero nkomawo